bangobe totally mu association nenga ndi member bambulemu engoye tebansasudde sente zange za wa member banga limaze mu association neze kulya sente mulemu kwesirwaza Katumba oye. Did you hear Katumba oye anyway? Enembere ntamye kangere mu bbala. Olwaleero luno mu byawandiikibwa Yesu Kristu lwe yakomererwa ku musaalaba era we twogerera Yuda eyamuwaddeyo anoonya waakuliira kasente ke. Abatambuza ekkubo ly'omusaalaba mukulikeeyo. Naye oba Yesu n'amala akomawo atufiirira omulundi ogwokubiri mu Uganda atuusa n'olunaku olwawandiikibwa nkubamu akafaananyi awo nga bamuyoolayola awo bamukubye mu drone. Tuve ku mwana wa Katonda. Naye kituufu bw'afuna omukisa ogutuuka ku lunaku lw'alina okufa oba naye tusigala tukyebuuza ekyamusse. Olaba wano bukyanga sipiika afa kati gwafuuse musango muloope. Poliisi eriko be yayise baginnyonnyole ku byogerwa nti yali omunnyo mungi mu nva. Mwami Kristu bali omunsi mwogezi munna agamba bakwetaaga. Kiwanda Suubi yakwogerako nti mwabiwulira babiri. Njagala okulabula Mukulu Kiwanda ne Fred Nanga ndirinnya lyange baliveeko. Poliisi mweba enoonyereza kyetaaga ebeere professional. Sebo baabadde professional. Samoni baagikoze dda pozi gwata nagifuna. Samoni tebaziweereza ku bizindaalo kirabika omukulu Nanga ayagala amawulire n'emizindaalo naye akole n'obwegendereza okutonoona amanya g'abantu. Bali omunsi otulaga wano nti totidde naye buli nsonga kati gye tubuuza ku bantu sebo basooka kutunula bbali bakakase nti teri abawulira. Leero kiri ku by'eddwaliro ly'e Lubowa. Ebyalubowa bibooba ogenda okubyogerako byogera omagamaga kubanga abantu buli muntu akubuuza onaamalako. Eryo si ly'eddwaliro lye baawa ono mukyalo mu Italy kozi yaani penaati manyani ye penenti enzagi oba ye penenti enzagi oba ye penalty enzagi ekintu ky'amanyi kirimu penalty kirimu n'ezagi. Ekikulu kya byonna tukitegedde nti mu Italy kozi era gwe baawadde n'ogw'okutunda emmwanyi nga teri amuvuganya bannange kiri Uganda. Nno baziwe n'omuntu nga muna Uganda baziwadde mu Italy penalty manyani abatalimanga ku mwanya batamanyira mmanyi weefaanana mbu yaba tutegeera zitwaleeyo. Penalty tebakukwase n'ensonga z'okwebaka. Kati ekidda gavumenti kyegenda okukola nti okwebaka waliwo olukusa akwiriza abantu okwebaka. Abeebuyikwe bo tebategana ensonga z'ettaka bwe zikwata akati nga bijuliramu oluzungu. So what is the matter? We want the matters. Muzeeyi otegeeza ki? Kiki kyogenda kusolvinga? The matter, who is the landlord? That is the first matter. Okay. The second matter? The second matter, the interruption eze ku bantu b'omu kitundu nti ate bw'otegula tugenda kutunda ku ttaka lyo tukole ki ekikituluma tetumanyi. What is the matter? Andi gwalina akazindaalo. Tell us, what is the matter? What is the matter? What is the matter? bangobe totally mu association nenga ndi member bambulemu engoye tebansasudde sente zange za wa member banga limaze mu association neze kulya sente mulemu kwesirwaza. Katumba oye. Did you hear Katumba oye anyway? Enembere ntamye kangere mu bbala. ZUNGULU.